فترافق إلى النبي صلى الله عليه وسلم إنسونغا يابوي نباجي ستلاب كورو كورو نباجي تواري والنبي عليه الصلاة والسلام فنزلت الآية آية نكا إكواتغانا كويو نجيلا بتوغيندا وكجيلا فلما سمعها الأم أم بيولي لا تاتا ومتو بيولي لا آية ينجسي قال ناغامبا أطعنا الله ورسوله ngonde dombaka ngonde de Allah nombaka tugonde de Allah nombaka Allah chasazeo checho nombaka chetugendo kola na'udhu billahi min al-hubil kabir iratwe ogumewa Allah tumusaba kutusonyiwe atukingirize al-hub al-kabir wal-hub huwa al-ithm Allah tutase chonono eshinene echo idan thumma dafa ibn akhihi malahu rvanyima nagende mali ناجوا ومانا ومغاندوي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مبكى ناغانتي من يوق شح نفسه ويطع ربه يدخله الجنة أخرجه ابن أبي حاتم نبي ناغانبا صلى الله عليه وسلم ومتي ينبو يكو مكو كمولوغو بي ومتي مغوي ناغون دي الله نمبكى وي الله جنكم ينجزا الجنة يمكو أسباب نزول هذه السورة يمكو سونجزا السا السورين ومن أسباب نزولها أيضا إليزم كنسونجزا سسا سورة النساء نزلت هذه الآية في ثابت بن رفاع ولهم سلبا متى ثابت بن رفاع رفاع وفي عمه نتاتاوي إلى أمتو وذلك شارينتي أن رفاع توفي مسجع تبا رفاع يفا وترك ابنه ناديكو مواناوي ثابتا وهو صغير لا شالي موانا متو دارا فاتا أم ثابت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال تاتا ويوم تو أي تبارفا نجيو النبي صلى الله عليه وسلم بملكد ثابت إلى شالي موانا متو نجيو النبي صلى الله عليه وسلم نامو غامبانت إن ابن أخي يتيم في حجري نامغامبو موانا وامغاندا وانجي اشاري موانا متو علي مبرابيزي وانجي زي مبرابيزا نامغاند فما يحل اي من ماله ومتى ادفع اليه ماله ومتى ادفع اليه ماله نامغامبا انت تشي تشينزكيدزي وا وكوزي ساكو من مالي يو موانا فاموانا مولكوا تاتاوي افودي اتنزي مبرابيزا na ye chiche chinzikirizi wakoze saku mbali ye ama kulu mkoze samuchi ilabba anga chi uwenka katibu wako kubela nge mbali ye njikola chi njikwata nejimuwa faanzala Allahu hazi ila aya aya yo neka jitugendo kulabe kwata gana noku dilo tuwai mbali ya bamulekwa aya yo neka وعن عائشة رضي الله عنها قالت لعائشة يا غامبا مشروع النبي تنزلت هذه الآية في ولي اليتيم أيو آية يكا نيكواتا كنا كنسونغا يا بان توابا لبي دا بانا بمريكوا بنا أي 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 آياتي زوزاري زبا كواتاكو ومن أسباب نزولها أيضا يعني مكمزمو كنسونغا يوكسا تويزا سيسا يزمو كو آياتي زي مسوريو yaka ayemu kuzulimu kubantu abasigazanga abaana bamulekwa abawala naye nga abaana abo babadde tebalina emmaali kati ate ono amusigazza n'abanga ayagala okumuwasa ayagala okumuwasa naye nga ate ayagala okugalangatanya ensonga ezimu mu kumuwasa ngeza amahali n'ebirala nga inenge jayagala ozigalangatanya amuka ayati mwezire ziraga ensonga eyo wakadhalika era essuula eno yannyonyola ku bazadde abamu kana rajulu idha zawaja ibnatahu omusajja bwe yafumbizanga omwana we akhadha sadaqaha dunaha nga amahali gonna ageza oliwo musajja bwe yabanga afumbiza omwana we muwala nga amahali gonna nga bwe bagawadde omwana ng'omusajja gonna gakola ki
ngagezi zibika duna ha ngumwala tamukombi akuwadde akajiko fanahahumullahu an dhalika ichwala na chibaganira ddala bi inzali hadhihi alaya okusa nga saaya yetugenda okulaba akhraja ibn abi hatimi wa ibn al-munziri rahmatullahi ta'ala anil jami'i nolecho iyo suratu nisa yakira madina era aisha radhiyallahu anha hadithi ya bukhari agamba annaha qalat ma nazalat suratu nisa aisha mchalana yagamba suratu nisa tayakka illa wa ana inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam okujjako yakira nange nalimu makaga nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam tani nga tegeza kadibana biha nabbi yali akozechi yali atandise okubeera naye nga mukyala we kyategeeza wala khilafa baina alulama tituwali njawukana yonna wakati wabamanyi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam innama bana bi aisha bilmadina nabbi yatandika okubeera ne aisha nga mukyala we nga bamaze kuddawa madina waman tabayana ahkamaha ate n'omuntu bwe yeetegeeza ennyo obulungi amateeka ga suratu nisa alima annaha madaniya akikakasira ddala n'akitegeera nti osira ku mateeka agalimu erina kuba yawa ye madiina la shakka fiiha ekyo tekirimu kubuusabuusa allah subhanahu wataala yatandika suratu nisa ne qawluhu jalla waala n'ekigambo kyekigamba ya ayuha nnaasu ttaquu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin waahida allah yagamba ya ayuha nnaasu abange mmwe abantu ttaquu rabbakum mutye omulezi wammwe wa attaquwa ekiyitibwa ttaquwa okutya kwe kuteekawo wakati wo n'ekyo kyotidde ekikutangira amakulu okuteekawo ekikutangira wakati wo ne allah okubanga totuusibwako bibonerezo bye kyekiyitibwa attuqa yani an tajala bainaka wa baina allahi wiqaya wa baina adhabi llahi wiqaya okuteekawo wakati wo ne wakati wa allah ebiyinza okufuuka ensonga eyokubonereza amakulu teeka wakati wo n'ebibonerezo bya allah wiqaya ekikutangira ya ayuha nnaasu allah yatandika nenida ng'akowola abantu bonna harufu nida ya ayuha nnaasu abange mmwe abantu ttaquu rabbakum mutya omulezi wammwe allah rabbakum isharatan ila rububiyatihi subhanahu wataala ekigambo rabbakum mulimu okukubbirako nti allah subhanahu wataala mu aksamu tawhidi mulimu omuteeko gwe bayita arububiya mulimu omuteeko gwe bayita arububiya ogwokuba nti ye mutonzi waffe ye mulabirizi waffe yatuliisa yatugaggawaza yatwambaza yatta yawa obulamu abamanyi kye bagamba nti nga nabbi sallallahu alaihi wasallam kyobulaawo yagamba nti man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu omuntu yenna bw'aba kukoledde ekirungi naawe baako kyokola ki baako k'omuddizaayo kati allah wano atuwa ensonga lwaki tugwana okumutya nagamba ttaquu rabbakum mutye oyo abakolera ebyo byonna amakulu nga bw'abakolera ebyo byonna byonna nammwe kibakakatako mukabalatul ihsan bil ihsan okuba nti ekirungi nammwe mukisasulamu ki bulungi allah tabaraka wataala fakaifa tukabirunahu bilmasiya والعصيان والطغيان وعدم تطبيق أوامره وهو يحسن إليكم الله بمبانغا ممسسلا مبيبي أتنغا ياكو لاشي أرونغو سجمولي كتشغا تقو ربكم متي أمرز وموي أبالا بديلا أبالا بيزاو نالغا إشمو كبينيوزاو أبالا بيزاو أبالا بيزاو نوكوبانتي يمتونزي
نغانت الذي خلقكم من نفس واحده اويو يابتوندا غاباجا مومويو اوغومو الله فينا يتوندا غاتوجا مومويو اوغومو فينا فينا الله تبارك وتعالى يتوندا غاتوجا مو ادم ادم عليه الصلاه والسلام ومويو اوغومو الله تبارك وتعالى ويالي اتيغيزا الله سبحانه وتعالى نغامبا خلقكم من نفس واحدة واشي يغامبا نفس واحدة ومويو قمنا تيكا كتا من نفس واحدة ومن نفس واحدة واشي يغامبا واحدة روين سونغا انتي النفس مؤنث النفس مؤنث ومتما omoyo mchala guwe wadinya ya chichala mchala omoyo Allah shavatika kutawe minafsi nwahidi omoyo guba mchala kubanga muasmau al-arabia amanya gulimi warabu mulimu amanya nga ismun mudhakarun lafzi ismun mudhakarun lafdin ngerinya enjatula yayo sajja linya lya kisajja wa muannathul maana yenga atama kulu agalili mmunda gachi gachi chala kati niyo nafsu linya lya kisajja kungulu na yenga atemunda amakulu agali muchi amakulu agali mugachi gachi chala kati kati dinerinya dio lya chichara iyo tau eliko ngabulaba waliwe linya ila manyago warabu nga mudhakkarun lafdhun wa maana nga lya kisajja makulu galyo nenja tula yalyo ngira bo wali ya manyago warabu nga muannath oba muannathatu lafdhan wa maana nga manyaga chichara munja tula ne muchi atera waliyo al asmau المؤنث هو المؤنثه لفظا غاتي مذكر المعنى نغيرنيا بو يوغيرا ليا تشارا ني غاتي موندا لياشي غا حمزه حمزه تو حمزه تو حمزه تولابا نغيرنيا ليا تشارا نياتي ني ليا بيرا مچي ابيرا مچي نغبولا زينب Zainab yo lafzu ya muanna ya mudhakkar ni hata makuru galyo munda lyachi Zainab laba Zainab linya lyali badili ya kisaji ni ama makuru agalili munda gachi gachi shara kati chovola ba ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i laba irji'i lao ya gamba ila rabbiki urabera irujii ila rabbiki ezot enyukte ezitegeza anti annafsu muannas nafsu eberanchi mchara waqala ba'dul ulama abamku baqra'ul qur'ani abalabagamba ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidin abamu bato basoma ebatagamba wahidatin katatibu ni wagamba katatibu ni wachi musomi yoyin soma namu ngade tumanyi nafsu muannaf nafsu ibira ya chichara atinu wachi mugamba wahidi ni wagamba muraatun lilmaana fetu gobelede makuru kati makuru chagali yao annafsu almuradu huna adam ni wagamba Allah ya tegeza adam kati adam musajja fetu gamba wahidi muraatun dilmaana bwagani fetugo beda makuru era ke ensoma nayo ebantu foli bwa kisoma tokola chi tosituka bo bwa kisoma tokola chi tofunya ngumi tajja kamulinde walinge swale wedda mubuze lwacho somye bwotyo then oliokokole ibyo yagalokola taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin وخلق منها زوجها ممويو غاتو غمو وخلق منها زوجها
natondamu mukyala wago ye Hawa alayhi salatu wassalam. Hawa Allah tabaraka wa taala ti yamutonda yamutonda mubawe. Ho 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 ho, kati abaganda abemizira abazizo okuwasa ndowooza atolaba jino jetulaga wanene nnyo kubo. Adam mukyala we Allah yamutonda muki? Ate bubagamba omwana wa kitaawo omuto totawanakola ki? Kuwasa. Omwana wa kitaawo omuto taatawo omwana gwazadde n'ono gwe batonze muggwe kennyini banda ani azire ennyo ani yaalizize ennyo abudde muggwe kubanga juzu min jasadika kitundu ku mubiri gwo naye Allah tabaraka wa taala yalina obusobozi. Oloza Allah yaita ina busobozi butonda wali Hawa bwamulema Yesu kutonda wali Hawa na mga akati yugubu wasa niba gamba ya mujia mulubizi ulua wansi ulusemba ye na alujam na atonda Hawa ina nabanga ye mchala we ila yezezezimu kuntonda enya uwechiti wa Allah subhana wa taala za atonda Allah atonda nenda la zaba yesigaliza za tatu bulida nefe zetumaize ya tubulida kaba maize ba tubulida ziri nya alle ntonda jia tondamu abantu esoka Allah subhana wa taala ya tonda ngaja mutaka yani yakhluku bila abin bila abin wala ummi. Allah asobola kutonda omuntu bila abin wala ummi nga taina tatawe ati taina na mama. Allah asobola kumutonda la yu'jizu shay'un fil ardi wala fis sama wa taina chimulemera yakhluqu al insan min ghairi dhakarin wala untha. Allah asobola kutonda omuntu nga tewali tata wadde mama nga Adam alayhi salatu wassalam bwatyo byamutonda. Entonde yokubiri yakhluqu min dhakarin bila untha asobola kutonda nga ajje mu kisajja nga tewabadde ki kikyala ngabo yatondani Hawa tewali wewe mama elebo obuza mama wa Hawa wali tewali. 5 entonde yokusatu min unthan bila ab min untha bila ab asobola kutonda nga ajje mu kikyala kyokka nga tewabadde kisajja ngani nga Isa alayhi salatu wassalam. Era kyobola babeewuunya Isa nti lwaki yazaalibwa nga tewali taata ne bakyewuunya nnyo lwaki tebeewuunya biri ebibiri ebisoose kale baalisinze na kwewuunya Adam kubanga Allah yakola ishara ku Adam inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Ekifaananyi ekibeewuunyisa eky'okutondebwa kwa nabbi Isa kyekimu nga Allah bwe yatonda ani Adam bonna baali kigambo kun fayakun. Allah agamba bugambi beera n'abeerawo kati Isa teyali bali tabeewuunyisa nnyo okuba nti atondeddwa okuviibwa okuva mu maama ate ne bateewuunya Adamu ne Hawa. Entonda eyokuna entonda kasairi bani Adam entonda eyabasigadde min dhakarin wa untha nga wamala kubeerawo omusajja na mukyala ne basobola okuzaala eki omwana kati ezo ntonda ezimu ku ntonda za Allah subhanahu wa ta'ala za tonda kati idhan Allah subhanahu wa ta'ala nti wa khalaqa minha zawjaha Allah subhanahu wa ta'ala nakola ki natonda okuva mwoyo ogwo ogumu ati natondamu mukyala wago wabatha minhuma oluvannyuma nasasanya okuva mu bo bombiri ekigambo wabatha kitegeeza farraqa wa nashara fil ard farraqa natandika okukola ki okujja mwejo emyoyo ebiri najja mu kategorize ez'abantu ez'enjawulo olw'ekiba ekigambo batha kitegeeza kusaasaana era olaba mu aya emu Allah ganti wazarabiyu mabithutha
nebi wajole bikolechi nga bisasanye bisasanye mabithuta yani Allah ya sasanya okuvamu Adam ne Hawa abantu ki banji chowola ba kullukum min Adam wa Adam min turabi nabbi ayogera nga anywezawo obutaba abantu obuteteekamu kwewalana kwesosola ki hadisi mpavu naye yawunzika agamba nti kullukum min Adam mwenna muva mwani wa Adam min turabi ati Adam naye yava muki muttaka kwegamba abantu fenna hakikatan tuli baluganda kuno okwawukana okubeeramu kati abantu ab'emiteeka esatu akisekyo kyava ku mulembe gwa nabbi Nuhu ku baana beyazaala abaana abamu ne bazaala abazungu abalala ne bazaala abawarabu abalala ne bazaala abali awo wakati w'abaddugavu n'abaki n'abeeru wakati w'abawarabu n'abamyufu abeeru abo bayitale theni silisira nejjanga etambula ng'etambula y'abaddugavu yennyini bagamba ate yeesinga kunywerera nnyo wakati wa Sulaimani n'olyo omukyala gwe yawasa Balkis bagamba abaddugavu abasinga ate we bava ne bajja nga basaasaana almuhimu abantu bonna bava mu Adam abantu bonna baluganda abantu bonna balina okwekakanyiza Allah tabaraka wa taala abantu bonna balina okuwa bannaabwe ebitiibwa bantu bonna balina okuwa bannaabwe ebitiibwa naye asinga ebbeeyi yeyokka asinga okutya Allah wamma la faruqa baina al arab wal ajam illa bit taqwa tewali wenjawulo wakati wa muwarabu na atali muwarabu enjawulo eki kutya Allah tabaraka wa taala kutya Allah tabaraka at taqwa yefula omuntu owenjawulo kubalala era bwosoma suratu hujurati Allah tabaraka wa taala yagamba ati ayatandiketa ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم جاسا بسينغي بي وا الله يو يا بسينغو كمتيا تشوفوا بانغا فقد رفع الاسلام سلمان الفارسي تشوفوا الاسلام بواسطه سلمان الفارسي يا اليوم مدو يا يوم سجا ومفارسي افي ولا فقد رفع الإسلام سلمان الفارسي وكذلك وبلال الحبش ووضع الإسلام أبا جهل النسيب لا حول ولا قوة فقد رفع الإسلام سلمان الفارسي ووضع الإسلام أبا جهل النسيب وبسلام واسطرة سلمان الفارسي abantu gwe baali badde bagamba serwajja okwota obusiraamu bwamusitula ate obusiraamu bwennyini wawada al islam abajahali annasib obusiraamu ate ne bukkakkanya abujahali eyali ava mu kika ekisinga okuba ekyebbeeyi annasib yani dhunasabi dhunasab yalina nasab kika nabbi mwava naye mwava abujahali n'obusiraamu bwe bamugaga oli wa wansi ate ono omusajja aveeri atalina amumanyi muno yewebbeeyi okusinga musiraamu tula Allah yatukulembezera kutulagira kumutya ya ayuhannasu taku rabbakum ate era jakiddamu kubanga eno takuwa yeminzaani bano bonna abantu nga bwe bava mu Adamu takuwa yeminzaani okwawula asinga n'owa wansi wamma ebitiibwa n'ebirala sibye bifuula abantu ab'ebbeeyi يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله إذن الدم واتقوا الله أي تكرار الشيء يدل على أهميته وكد نغنيشين تو كتغيزا بكرواتي باشو الله يدين على التقوى مؤاية ممرون دي ويري نغدا بياتي قولا نمسوة حشر
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعمل الله ناشدنا ونجا شدنا يمنون دي بيم آيام واتقوا الله متي الله الذي تساءلون وفي قراءة وفي قراءة الذي تساءلون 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 به واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ونتساءلون للتخفيف والتسهيل بانو يامنو كنزام نتساءلون بانجي نيوم بماني بقرآن باسو مانغا تساءلون واتقوا الله رمتي الله الذي أيو تساءلون به ومسابانغانا ناي وباقي مسابانغانا كولوري مكسابون بشنو لله ساتجيزا متي الله يو ومفولانغا حجانا مينا بمسابانا بنا موي متي الله يو ومفولين صونغا غامسابا حكوكوزا موي والله مبكرا الله والله كرا الله يو ادا متي ويو ومكوزا ومسابانغانا كولوري تساءلون به ومسابانغانا كولوري سيغو ميبو زاغانيا ya suali yoku sabayi njini kwa aslu yacho musabanga na kuruwa Allah tasaaluna bihi wal aruhama wal aruhama jamu rahim iye chi iyo pruro mutia Allah tabaraka wa ta'ala wataku Allah aladhi tasaaluna bihi wal aruham abamanyi ايش شغال باش فون ليميرون دي بي والارحام عرفون زابا سوكا بغامبا واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام الارحام هنا معطوف على الله بغامبا باسوكا انت ارحام تجيغاتكو الله تجيغاتكو الله شي باتغيزا انت تقوا الله الذي تساءلون به واتقوا الارحام متي الله متي نغادا زموي اي اطف متي الله متي نتي توتيا شي نغادا زفي وبتازي كوتورا متي الله متي نغادا زموي يتفسير يسوكا ابل لبغامبا تفسير يا شي نشيداكو متي الله ويوغو مسابانغانا كولوروي نغيرا بو مسابانغانا كولورو غاندا walei sari ze uwo wano nechi ndese wakuboli mwana wanyabu tola chakule mbezi anga kusaba ya kusaba kuruashi ngoroza wa kauma mbadesi walaba mwechoka ama wadori muganda wange gonsi kauma mkwano wange nyo go mkwano wange nyo kusinga kauma uliye mkwano wange wadi goli muganda nechi ndese uwole ero nzizero ashi niga kulaza ni waliwe mkwano jichi yonaji lese koro katinateka uhuja enene echinde so kusaba wanulironzi ze kuruachi gwe mwana wa mama wanugonza ala balimo nabanda yu mkuru wanugonzi jao kati kati ichiche bategeza wano nabia tugamba nti omuntu wa kusaba echinde kuruwa Allah wachimu wanga bobo ino busobozi kani chitegeza ni wano bugamba nti ngabwe musabanga na kulwa Allah era bwe musabanga na kulwa Uganda kitegeza ne oli bwa kusaba ekintu kulwa Uganda kolaji chemuwe muti allo yogwe musabanga na kulwe wattaku arhama yani nengana za muzitie okubera ngate muzikutula kubanga enganda za fe zigenda kutubuzibwake ewa Allah tabaraka wa taala abamanyi baya ukana kuchigambo ky'Oluganda rukoma wa era lutandikira wa ibogere ibigambo bingi nnyonyo ebikwatagana n'Oluganda niye ngali muhimu Oluganda lutandikira kutata ne mama wo theni jajja wazala tata batata babato baganda bo kutata ne mama baganda bo kumama yeka
abana babaganda babato deni ne kusaidi ya mama abamanya bambagenda yakatono tono kusaidi ya mama kubanga baada wil arhami galiban atibse bisinga ba mwilimu ya faraid babajja kusaidi ya mama abalabagamba la asaba bukka bibatuka katako imam maliki ne jumuhuru baya ukana aboluganda abali okumpi benka katake nnyo okuyisa obulungi bebaluwa waliwe nja ukana katuwa imamu maliki ne jumuhuru abamba funza nebagamba abeteke nnyo tatawo ne mamawo ne jajjawo abane bagamba tatawo mamawo jajjawo ne bagandabo abane bagamba tatawo mamawo jajjawo ne bagandabo ne batata abato abibakaka abeteka nga botteeka oteeka okubayisa obulungi naye nga bonna beegatta nti abasingira ddala ye taatawo ne maamawo okubeera nga ne jjajjaawo abo batteeka taatawo ne maamawo bida khilaafu batteeka okubayisa obulungi oluganda kwe lutandikira oluganda lwonna ithan allah wano yatulagira okuyisa obulungi abooluganda Asma bint Abi Bakari yajeri Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama namugamba nti ya Rasulallah nina mama wange naye si muslimu naye muyunge Allah tabaraka wa taala naddamu yenyini la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din ولم يخرجوكم من دياركم ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين كتجد انا باتالي باسلام بوروغاندا نابو توكاكاتيبواكو اوكوبيرانغا توبايونغا تاتاو ني ماماو abo bo mukubayunga n'okubayisa obulungi tewali nakyo yinza bakolera tewali kyoyinza kukolera mukaddewo n'ofaananako ng'amusasudde okujjako ebintu bibiri byokka bintu bibiri byokka byokka byoyinza okukola n'obalibwanga asasudde mukaddewo omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti la yajizu walida omwana talina ngeri yonna gyayinza kusasulamu muzadde we ila an yajidahu mamluuka okujjaku ng'amusanze muddu bamugula ali mubuddu fayashtariyahu n'amugula fayutikahu n'amuta ekyo ekisooka okubanga asasudde mukaddewo singa omusingana nga muddu ali mubuddu n'omugulayo n'omuta awo balibwako ng'asasudde mukaddewo ekyokubiri antajidahu munharifan anil aqidati assahiha faturushidahu au fatakuna sababa lidukhulihi fi lislam ng'omusinganya aliku aqida enfu maama we abadde musamize abadde atendeka embuutu ez'okusamira amala abalongo asibayirizi mutendesi w'abasamize akola byonna ebya shiriki n'okola ki n'omujjayo allah n'akuyisizaako n'omuyingiza obusiraamu oba omujje mu ubudiyatu al abadiya ila assaadati al abadiya oba omujje mu ubudiyatu al abadiya obudde obwerubeerera obw'okuyingira omuliro nga tagenda kuvaamu n'omuzaala n'omuzza mu kuyingira ejjana ebyo bibiri bwebikolera mukadde era kintu ero bagamba nti mukadde ogenda ofukamire waali musulirire nga bw'osulirira ebintu ebirala byemwagala mukadde womusulirire mukabirire teekemu sente naye nga sente zakumusuuza ebyo muteekemu sente ez'enjawulo naye nga zo zakugula bintu ebyo ne baba yagala obigule sente mmeka obigule olabe ng'obimusuuza kubanga mukadde we ne bwolikola otya senga ali kuyingirako omuliro byonna bye wamukolera ku nsi bigenda kuba byakuyita mu ngalo byonna senga ali simatuka mukadde we n'akuyingirako omuliro
nga walina obusobozi ogondako kunaku wagonda jali kugenda kuba tekwagasa nnyo. Kyowola Ibrahimu yaddiŋŋananga emirundi n'emirundi ng'akakasiza ddala ye taata we ng'amugamba ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam yaatika fattabini, taata nze nzijidde okumanya gwokutaakujjira waliwo erimu gyotaafuna. Bila shaka n'abaganda bakimanyi bo bennyini kubanga batuka ne bagamba negwozadde akolaki akubira engoma n'ozina, kati nabo bakimanyi nti mu mwana gwo wadde gw'omuzaala naye ayinaako w'asobola okutuuka nga gwe tewakolaki nga tewatuukawo. Abavubuka bangi bameka bavuga emmotoka naye nga taata wamwe yali tamanyi nakugula wadde oluggi lwayo nokugula obuggi nga yali tamanyi naye kati gagwe ogiwulumula era bwakulaba ne mashaallah era akakasa nti omusinga. Kati ne bino osobola omumatiza mpulampula ng'omuwa ebyokulabirako ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya, taata ntya okuba nti ebibonerezo bigenda kukwata okuva ewa Allah bukere ku makyanga oli mukwano gwa sitaani. Ya abati la taabudu shaitana inna shaitana kana lirrahmani asiya, taata tosinza sitaani tosamira kubanga ebibonabona ezimmandwa emmandwa tewaliyo esonyiwa ne bwekutta yeyegamba bwe ndimutta ndikwata mulala si bwe kiri bwe bagamba nga bayimba ennyimba zaabwe bwe ndimutta ndikwata mulala lubaale awera buwezi ye bwagongobaza omwana wo n'agaana ng'akwata n'omulala ng'amugongobaza ng'akwata n'omulala tasonyiwa teri mmandwa esonyiwa tezisonyiwa Allah yekka yasonyiwa. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل هو الباطل ذلك بأن الله هو الحق وكثير وجهت كبيرا الله يكوى مزما يسبر كسنوا يسبر كغوا يسبر كليسا يسبر كتا يسبر كسنوا سنكوبا يسبر جيغانا ذلك يكتم السنزة كثير وجهت بأن الله هو الحق كبيرا الله يكوى مزما يكا وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن ما يدعون من دونه الباطل نهيب الله بسبب تلي الله بفو بياكو جتا بياكو ييا وييا. نعم الله قال وآتوا اليتامى أموالهم إن الله مزما الله تبارك وتعالى كان عليكم رقيبا كما الله يفدكم رقيبا غيمكومي الرقيب يوابير وقولون قراقبا kyobola abateega obulungi abantu babira ku busozisozi bugulumugulumu basobole okuraakaba bulungi. Muraakibu ye akufollowinga nga buli kimu agendako step akulaba. Kati Allah rakibu biibaadi ala ibaadi Allah abaddu be abakola ki hafidhun alayhim yaalamu ahwalahum jamia, Allah embeera z'abaddu zonna azimanyi. Rakibu akutambulirako kyobola ne malayika onedda bagamba rakibu atid rakibu ya kuraqaba akufollowinga kolako follow up akubeerako obudde bonna. Kati Allah kubaddu be mukumi ali kubuteego kutegeerero eri abaddu be. Allah ganti wa atul yatama amwalahum bamulekwa mubawenga emaali yaabwe. Kati wano weewuunye lwaki Allah abayita bamulekwa ate nga atugamba kubawa maali yaabwe? Kubanga alyatim huwa alladhi lam yablughu sinna albuluki, omuntu bamuyita mulekwa nga tannaweza emyaka gya bukulu. Bweweza emyaka gy'obukulu erinnya lya yatim alikuvaako, n'olwekyo yatim huwa alladhi tuwufiya anhu waliduhu qabla an yabluga alyatim gwe bayita mulekwa mushariya simba ganda simba chiga simba nyankole simba ntubi bamanyi wabula mushariya waffe alyatim gwe bayita mulekwa huwa alladhi tuwfiya anhu waliduhu yo yafiirwako mukaddewe qabla an yabluga nga tanatuuka myaka gya bukulu waba muwala nga tanatuuka mu mbeera zaabwe wabeera mwana wa bulenzi nga tanaweza myaka 15. Imam Abi Hanifa yagamba 18 omuntu yenna bwafiirwako mukaddewe simanyi oba kyenjogedde mukitegedde mukaddewe ntegeeza taatawe si maamawe, taatawe nga yakoze eki
mama we ne baba ya fudde taba mulekwa ni wafe musharia tata we wetugamba tata we nga ya fudde eh muzei we wafa atanda weza miaka ejo tugamba yati bwatuka miaka jo bukuru na jisusa abata chali mulekwa ya tulaba abantu banji be yanjula batabule zitani haya naga nti mze mulekwa tabule gwe mulekwa mulekwa wani abantu bafira ko batata babwe ngabali miaka 3 mu 8 na yeye nyanya na uza kama mulekwa mulekwa wani mulekwa be yanjula bwe batunga bakuru busajja mukuru ali miaka 7 na yeye asembe aka mulekwa si mtori mulekwa jama mulekwa atya kati wanulacha alagama nti wa atu liyatama amuwalahum bamulekwa baba chari miaka eje mito tebakiriza kumuwa mali musharia ngachara biwa tebakizwa kumutakizwa kuwewa mali ni hatu wano Allah tugambe wa atu liyatama amuwalahum bamulekwa mbawe mali yao waba ishikaro jiraba bamulekwa nga teba natuka miaka eje tebawewa mali hatu wano Allah gamba mbawechi mali yao kati habamanyi bagambe cho bashita listu ishabi lhali yastashibu lhala urukuba ene mabega jibabade babade bamulekwa kati embeyo jibabade mwe mabega Allah jareta na jibate kako wanu waguru bashita listu ishabi lhali umutuso bulo umuita erinyali embele mubade okumpi eh guo munaku wawe nyinga agaka wade nakulashi nyinga juza bade munaku wanu ndoga go munako awedde emirimu kicho munako nenga yazifunye no olokuleta embera ye mubadde ki kati omuntu yutlaqo alayhi ismu shay lil mujawara omuntu basobola muiteri nyali ekintu olokuba nti akiriranye oba kimuli kumpi na wala Allah yachogera wa ulqiya as-sahratu sajidin wal ma'lumu la sujuda maa thubuti as-sihr o tewasobola kubawo kuvunna manga bachali barogo ni alaga nti wa ulqiya as-saharatu sajidin abarogo ne bavunnama echa bavunnamyo chimanyi baga nti amanna bi rabbi Musa wa Harun fetukiriza katonda wani wa Musa ne Haruna kitegeza obulogo babukoze echi ni Allah yabaita chi wa ulqiya as-saharatu sajidin abarogo ne bakola chi ne bavunnama listu sahabil hali oloku jaye mbera obatu membera je babaddemu akatono kati echo chikizwa muli mu warabu wakadhalika ne mbere sobulu kubere limaso nojiito omuntu kati nga al-muhtadhiru omuntu asemberedde okufa ngolabya dana tero kufa genda kufa osobulu okumuyita maiti osobulu okumuyita maiti katuwa katugendeko katono ku masala ga talakaini mulabe chimbaga ndi je chiri talakaini bakade bafi bajita talakaini we bato bajitanga era bagamba ngati ani ana asoma talakaini si we bato bajitanga temuji uja ko talakaini amasala ga talakaini talakaini ani ana asoma talakaini talakaini chicho bategeza bakade bafi bategeza omuntu nga bamaze okumuzika mukaburi olina jana katabo na imira wano okumutwegwe natandiko okumuyita amanyage n'okumubuulira bakita talakaini kati amasala ga talakaini kangogereko katono kubanga nago gayinamu endoliito wakati w'abasiraamu mu Uganda talakaini ekisooka mu lulimi oluwarabu tebagiyita talakaini aha bw'ogiyita talakaini kifu olwo mpozi luganda luwarabu lwe Uganda ekituufu bagiyita talqinu talqinu kyekigambo ky'oluwarabu ekituufu bagiyita talqinu talqinu kitegeeza ki min lakkana yulaqinu talqina fahuwa mulaqinun wa mulaqanu talqinu kitegeeza ki okwatuza omuntu omuntu n'omugamba ekintu ng'akola ki kyebayita talqinu okwatuza omuntu omugamba ekintu nga ye bw'akola ki bw'akiddamu kati nabbi sallallahu alayhi wasallama talqinu yagiragira masala ga talakaini getugenzeeko siba kiri tugajje wano ti omuntu osobola okumuyita ekintu kyagenda okubeera wali mu maaso waita nakiba nabbi yagamba lakinu mautakum bila ilaha illa Allah yenyini yabaita mautakum lakinu mautakum
bila ilaha illa Allah abafuba mwe mubatuze ekigambo la ilaha illa Allah nabi byagamba mwatuze abafuba mwe ekigambo la ilaha illa Allah byagamba alayhi salatu wassalam era yeye nyi nabi sallallahu alayhi wasallama yakikola yabaita abafuba mwe mubatuze eki la ilaha illa Allah era yeye nyi nabi sallallahu alayhi wasallama yakikola kati abamanyi ne bagamba abafuba mwe nabi sallallahu alayhi wasallama yali ategeeza ki ne bagamba yali ategeeza almuhtadhiru almuhtadhiru omuntu ali ku njego yego z'okufa asemberedde okola ki bamuyita muhtadhiru nabi lakino mautakum yali ategeeza abo abafuba mwe mubatu ze kigambo la ilaha illallah kati nabi sallallahu alayhi wasallama yeke nyini eche kigambo yakikola yeke nyini yakola ki yakikola atya tutegere ye sheri yali ategeeza ki mweche kigambo yagende watatawo muto Abu Jahali ngalatira okufa namugamba ya ammi oba Abu Talib namugamba ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah yawm alqiyama nabbi alagidde talqin atena ye nyine ajikola ki ajitadde mu nkola yagenda waitatawo muto namugamba gamba la ilaha illa Allah ekigambe kibonobo kyogedde ebisigadde wa Allah ndi kuolereza awalala yakikola wa yagende woli omuvubuko mu Yudaya eyali amuweereza namugamba aslim tola shahada faltafata ila abihi omuvubuka nakyuka natunulira tatawe nazza amaaso ku nabbi natunulira tatawe nazza amaaso ku nabbi wakaanawu yastashiruhu ngalinga amwebuuzaako ndooza kati tatawe namugamba ati abal qasim gondera tatawa qasim kyagambye nagamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah nafa bwe yafa nabbi nagamba nti alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar nebaza Allah awonyeza omwana ono omuliro ngaayisiza kunze nabbi yagenda okulakkana omwana oyo shahada yagenda wa muntu omulwadde omuyi anaatera okola ki era baamubbirako nabbi nti omwavubuka mulwadde yasooka kubuuza omuvubuka aluwa nebamugamba omuvubuka mulwadde nabbi naatinatina asiŋŋane ng'omwana tannakutuka era yagenda okumutukako ng'embeera mbi namutuna nabbi namwetegeeza omubiri ng'alaba mutuufu obulumi buli bubi nabbi kyava amutooza shahada nabbi teyagenda ku ntaana kati talakayini bonna abagisoma talakayini nga bwe bagiyita bo beetegereza ekintu kino wammanga ekisooka mu lulimi oluwarabu talqiinu kitegeeza kwatuza muki kulakkana muntu kugamba muntu nga bw'addamu ate bwe bamala okuziika muntu mu kaburi takola ki tasobola kuddamu era obujulizi weebuli obulaga nti omuntu bw'abeera mu kaburi taddamu nabbi sallallahu alayhi wasallama abaafiire badiri waayitawo ennaku ssatu abashiri kwabo nabbi n'agenda ku ntaana zaabwe n'atandika obayita amannya gaabwe ng'ayita amannya gaabwe kati bw'aba abayita yayita umayya n'ayita utuba n'ayita abu jahali n'abalala bangi bye yayita kati nabbi sallallahu alayhi wasallama umaru kyeyava amugamba nti ya rasulallah abantu bookowoola oluvannyuma lw'ennaku essatu wahali yasimauna abantu abo bawulira ng'ate allah agamba innaka la tusimiu lmauta gwe tosobola kuwuliza bafu tosobola bawuliza kati nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba nti walladhi nafsi biyadi ndayira allah waniridde omwoyo gwange mu mukono gwe ma antum bi asma lima aqulu minhum mmwe si mmwe mubasinga okuwulira bye mbagamba essaawa zino banabbi yabakowoola n'abagamba bwe yamala obbayi nagati hal wajadtum ma waada rabbukum haqa musiŋŋaanye awo nga allah kye yabalaganyisa kyamazima fanahnu wajadna ma waadna rabbuna haqa fe ebyaffe allah byatulaganyisa tusiŋŋaanye nga byamazima naye mmwe awe muli musiŋŋaanye nga allah bye yabalaganyisa byamazima kati umaru nagati ya rasulllah abantu bootawaana nabo oluvannyuma ennaku ssatu namugamba nabbi wallahi mmwe temubasinga kuwulira awe bali nagamba walakin la yastatiuna an yujibu hadisi erina muslim naye bo ekizibu kiri kimu kyokka tebasobola kunziramu naye awo bakola ki nabbi yabagamba ebyo mu ngeri y'okubakomekkereza musiŋŋaanye nga byamazima
kati nabbi nanywezaawo nti bw'oyimirira ku ntaana y'omuntu asobola okukuwulira naye tasobola kukola ki ekitegeeza amakulu ga talqin oba talakaini mu lulimi olwarabu gaba mafu gaba tegaliiwo kubanga talakaini olina kugamba muntu nga tebwakola ki ate awo gwe bwogera n'ositama ku kabuli y'omuntu takuddamu ekyokubiri nabbi yennyini ye yasomesa ekigambo talqin n'agamba lakinu mautakum bila ilaha illallah abafu bammwe mubatuza ekigambo la ilaha illallah bwe yamala okyogera ate era n'akikola n'okikola yakikola atya yagenda ewa Abu Talib n'agenda ewa omuvubuka omuki kyogamba entaana eziziikiddwamu abantu nabbi yali tamanyi gye ziri kugendayo kubalakkana we mutegera kyembuuza kale ye teyaziikako bantu nabbi yaziika bangi Uhudi yaziika n'ansanvu mulundi gumu nsanvu teyasitamako ku kabuli ya muntu yenna n'amulakkana ate ekintu kyonna nabbi kiyaleka ng'alina obusobozi obukireka kati olwayo bw'okikola ebeera bidda nabbi teyalina busobozi busitama ku ntaana n'ababuulira abo bamaze okubaziika kayitegeeza amasala ga talakaini oba talqin abakikola bakola bidda era ogwo omulimu bagwana oguleka okujjamu nga bagamba nabbi nti yasomesanga birala ate ye n'akola birala oba kale yeerabira kye yasomesa n'akolamu ekirala oba si ekyo basahaba kale basahaba nabbi ayinza okuba yeerabira naye basahaba bo nga tebaakikola kale ne basahaba bayinza okuba beerabira battaabiina battaabiina nga bo tebaakikola okiraba okujjamu nga gwotugamba nti a nabbi yasomesa n'okyogera n'akyogera n'okikola n'akikola naye yakola ki yatanwa kati ffe tukole ekituufu nolwekyo omuntu yenna asitama ku kabuli ng'asoma talakaini talkine ng'asoma talakaini ogwo omulimu guli bidaa era awo tewagwanira kubeerawo njawukana kubanga bamubagamba abamanyi baayawukana ku nzivuunula y'ekigambo mautakum lakinu mautakum abalala ne bagamba nti mautakum yali ategeeza ali mu ntaana abalala bagamba mautakum almuhtadiru yasemberedde kukola ki naye bulijjo bwe mbagamba bulijjo nkibagamba si buli njawukana ntebaako kituufu kale oli omumanyi ne bwabazza oluvannyuma n'agamba nti mautakum yali ategeeza abaziikiddwa tubuuze ye nabbi yennyini mautakum yakivunula naki yakivunula nakikolwa kyagenda wa ewa muhtaziru anaatera okukola ki kati gwolekayo otya okuvunula kwa nabbi n'ogamba nti n'oli naye yavunula kituufu nolwekyo ebeera istidraaku obeera okoze istidraaku ku nabbi sallallahu alaihi wasallam nolwekyo amasala gatalakaini mugategedde ekyo ekikolwa kiri bidda nabbi takisomesangako talakaini nga bwe mujogera talkini yagiragira era n'alaga n'enkola gyekola ki bw'otogikola nga bwe yagikola oba wekoze bidda mu busiramu wallahu taala alam وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين شوالا نبنا قانتي وآتوا اليتامى أموالهم بمولكوا مباوين مالياو نغاتي مولكوا باباشاري متوتي بموان مالي سيبوي كذي كذا كذا أبا يسي مبيرا جي باكو زيتي كذا كذا نومو فو كسو ورمو يتمبيرا جاگين دامو وديتان ناكو راشي نا إنك لا تسمع الموتى إيه هل وجدتم ما وعد ربكم حقا نعم ومن ورائهم برزق إلى يوم يبعثون هل بكتاب الدم انت نوتي لا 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 الججري وكوبان تيري الججري يني يري تغا يري بغانا بوكو ديليفرينغ ميسج يوكو جاجيتولي نيبيا فيبسو بولو غيندا الا تشوفولا با سلام بوتو باتوليرا سلام abafu abamanyi baawo kanalwo hadisi eri musunani abi dawuda tujagiraba abamu bagamba baddamu sala abalabagamba ibunu uthaimi yagamba nti kati bamubuuza ibunu uthaimi bwe baba tebawulira salaamu zaffe nakuziddamu lwaki tebatoolera n'agamba ebeera duau lahu tuba tubasabira assalaamu alaikum emirembe gibeere kummwe wamma ekyokuba nti baddamu salaamu zaffe ago masala amala tujagalaba olwokuba ibunu taimiya alina ekigambo kwaga masala waliwo mubamanyi abagamba nti basobola okuddamu salaamu zaki salaamu ezaki eziba zibatooleddwa so ago masala malala naye adhahiru huna mu talqin tewali muntu kubanga omugamba ebigambo n'akola ki
نابدام سينغاب علي بابدام نبتيار تيار جامش جام ولكن لا يستطيعون أن يجيبوا تبا سبلا كولاتي كوانو كولا كوزي لام بينغام بينا نعم نعم استصحاب الحال ايينغيرامو نوغامبا انتي اليوم اكملت لكم دينكم استصحاب الحال ايات نيجي زينغيرام واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد بلي مونتو اكوليشي اكوليشي اتنوليري ايتو تشاكولمبزا اوكوليرا رونكو رواشي olwencha nenga kiyama yancha yani elimaso elimaso ishabe hali yingiramu aliyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina allah waliyo ayati ziyassa ruvanyima rweyo aya nga aye gamba wattaqu yawman turja'una fihi ila allah atawo munoku bande dini ya gambi ajikoze echo rwali njikoze echi bimaana in anna hadhihi alayat tulhaqu bihadhihi zino ayati nazoze dingera ezawo nzikidwa egguro amakuru ezera zajja nga tezina na mateka mapya gezirese tegeza mateka agali gajja mu Qur'an oluvanyuma lwayo aya al yawma akmaltu lakum dinakum na mabagati tewali teka nali mujajja mukka wabula mateka agakka ayati ezi ezitubulira okututeka teka nenga temuli muteka kibaite teka ati Allah bagaye mukole kino oba baziza kino la mwali temuli mateka mapya hadithi chiraga enamba enamba yejuzu mu Qur'an hadithi tewali hadithi rage enamba yejuzu mu Qur'an nabi sallallahu alaihi wasallam ya kubuyana tero kufa yalika abagambi ne sura mujiteke wano eno mujinanyi se wano katolaba sura tu ne saji tubali togera mukukka balabagamba mu tafsiri bagambe linani de mutahna mukukka yali linani de mutahna ne mutahna olabe li mujuzu ya bilimu musambu ndowoza atene eri mujuzu ya kuna waya kusatu kati nolecho tarutibu ya sembayo nabi ya jitekeka ngagamba basuhaba ino mjiteke wano ino mjiteke wano ino mjiteke wano ino mjiteke wano ino mjiranyi wano ino mjiranyi wano nolecho chovola banga ne idha jaa nasurullahi walifati elimu musule za kisembayo kukana yola bajeri baga matarutibu ya sembayo mbaka ya jikula alesu watu wa salamu gaisi basuhaba bakura baliba manyo kusuma Qur'an kabaga mene sura mjiteke wano wali wune ayati ezimu ziyabagambe ino aya mjiteke msura wete ino aya mjiteke msura wete nolecho tarutibu elimu Qur'ani wana tawqifi tejululwa tesesetulwa tosembe ayo eyao tawqifi nabiya jile kanga ajiteke sebuati sallallahu alihi wa alihi wa sallam niyo tulagira sima hiyo aya hadithi ngeda ganti chino eno jizu mjiteke wano eno wa ilo kuteka teko kunabi kuyateka kwe kutumanyi kuliko obujulizi na assalamu alaykum an-nafsu nir-ruhu bali darsu ejja inshallah okwawula kati wan-nafsu nir-ruhu wali wenjawulo bati wali njawulo barakallahu fikum wa jazakumullahu khair